Mukono referral hospital bafuna abantu abalina akawuka ka Mukenyenya abasoma mu 204 buli mwezi. Omwaka ugenda okugwako nga bawezza omuwendo gwa balina akawuka ka Mukenyenya abasoma mu 8 kyokka omwaka ogwedde gwagenda okugwako ng'omuwendo gwa balwadde gweyongedde okutuuka ku balwadde 15526. Wabula ebitabo biraga nti omwaka guno omuwendo gw'abalwadde gweyongedde okulinnya otuuka ku bantu 6,300 kyokka nga bangi kuba n'ebyokumira eddagala babivaako dda olw'okubula ekyokulya. Okusinziira ku kunoonyereza okwakola minisitule y'ebyobulamu kwalaga nti mwaka gwa 2022 baafuna okusomozebwa kwe kumu okw'abalwadde obutajjumbira kumira eddagala eriweweza akawuka ka Mukenyenya. Tegeeza mu mwaka ogwafunye abalwadde 204 buli myezi esatu. Batubulidde nti singa omulwadde asangibwa nga obutafaali bwe buli ku mutendera gwa 200 aba amira bulungi eddagala, wabula singa asangibwa ng'omutendera guli ku 10 kiraga nti omulwadde aba tagobera bulungi mateeka ga ddagala. Dr. Nasa Kasujja agamba nti endya ennungi ku muntu alina akawuka ka Mukenyenya kye kimu ku bujjanjabi obusookerwako nga singa omulwadde tafuna kulya kumala si kyangu kugobera mateeka agafuga eddagala, wabula nga kino kya kyakusomozebwa eri abalwadde ensangi zino. Eddagala lino lyetaaga emmere okusobola okukola obulungi omusaayi. Abalala bagezaako ne bamira nga tebalidde n'ogenda okwesanga nti omusajja eddagala linnodde mu lubuto wendimira ausaazi zituka. Dr. agamba nti nga basawo bafunye okusomozebwa eri abalwadde b'akawuka ka Mukenyenya abalemera okumira obulungi eddagala olw'okubula ekyokulya. Ono agamba nti abalwadde okumira eddagala batali kulira mu budde kibaviirako okufuna endwadde endala omuli ne alusaazi. Sara Nakanyike nga kansala abudaabuda abalwadde b'akawuka ka Mukenyenya mu ddwaliro alaze obwennyamivu olw'omuwendo gw'abalwadde abava kumira eddagala nga singa agezaako okubanoonya bamutegeeza nga webaako okumira eddagala nga tebalina kyakulya. Bwalingawo nga babawa ku buugi ne babawa ku mmere organizations kati kye tusaba bwe beesobola okuddamu n'ekikola nga bafunirayo ku bizimba omubiri kwa batuusa ekiseera n'omulaba nga akogaggwawo alabika bubi tafaanana bulungi ate eddagala erya buli nnaku yatusobola dimira nga tolidde. Sala agamba nti abalwadde abasoma mu 300 be baakava ku ddagala era nga kino akitadde ku mbeera embi abantu bwe bawangaalira. Munagamba nafuna transfer, bamunagamba nako kati abo nabo buli kika ky'abantu weekiri era tubakubira okumuzaana luba lutalo. Naye gavumenti bw'egamba nti waliwo emmotoka oba batuffe etuvuga etutwale tubatwalira eddagala babaligabe ku community kiba kyangu. Mu kwogerako n'akwasaganya ebyendya mu jjinja referral hospital, Dr. Patrick Ssentongo atwaza okusomoza okukyali mu ndya embi ey'abalwadde b'akawuka ka Mukenyenya. Okufuna kinene bwekinebwekine naye bwetuuka okumubuuzaamu oli emirundi emeka nga kugamba ali omulundi gumu mu lunaku ate ng'omuntu yenna weetaaga okulya emirundi atiristi emeka emirundi esatu, naye bw'ojja kwesanga nga n'okuwaga omulundi ogumu gw'alya emmere nayo kennyini takola ki tajirina oluusi alidde kikomando katugeze kikomando na bijanjaalo. Dr. agamba nti nga basawo bafunye okusomozebwa eri abalwadde b'akawuka ka Mukenyenya abalemera okumira obulungi eddagala olw'okubula ekyokulya. Ono agamba nti abalwadde okumira eddagala batali kulira mu budde kibaviirako okufuna endwadde endala omuli ne alusaazi. Agamba nti buli lunaku omulwadde wa siriimu alina okulya emmere erimu ebiriisa by'omubiri. Eddagala liri ligenda kutuuka ku mubiri gwo ng'ate omubiri gwo gulemu oddukozesa mu ngeri gye gwandi tulikozesezzaamu. Mbuuza batya nti eddagala lya siriimu liba ly'amaanyi nnyo ku mubiri gwonna. Richard Aliwali ssentebu w'abalina akawuka ka Mukenyenya mu disitulikiti y'e Mukono era ng'amaze n'akawuka kano ebbanga erisoba myaka 20 agamba nti ng'omuntu ali ku ddagala kyandibadde ky'amakulu nnyo okufaayo okulya emmere. Tulima tuba tulina nakati, tuba tulina doodo oba tulina ejjobyo, kati weesanga ng'omuntu alyako akantu katono nnyo kati gyakoma okuba ng'alyako katono gubeera ng'omubiri tegukoze ekyoufunye. Kati kye nnina okukubiriza bannange tugezeeko okulya emmere ezimba omubiri ew'amaanyi. Ono asabye gavumenti nti nabo abalina akawuka ka Mukenyenya ebateeke mu nteekateeka zeo zeetya abantu ez'okwekulaakulanya.
anonya transport amuleta kudwalira tano nyene sente zigule mmere atano nya school fees kati tusaba ti government oluddo olwe lutekemu kaka center kachi akatono